لا إله إلا الله محمد رسول الله. All people praise only Allah. Glorify Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونصلي ونسلم على نبي المرسل سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته abebitiibwa abalabi era abawuliriza ba TV yaffe n'enganzi Salamu TV buba buli azamanya bw'amaanyi nnyo bwe tuba tukoze okutandika ebigambo byaffe nga tetusoose kwebaza Allah na kumuwaana na kumusuuta okumutendereza nannyini matenda amalungi amajjufu atenderezebwa oyo Allah nannyini matenda amalungi amatenda amalungi amajjuvu oyo lam yatakhidh walada teyeeterawo ku byonna ebiriwo talina kye yafuula mwana we era bonna bonna abalowooza nti nno kino kino kinaaba mwana wa Katonda oba ono mwana wa Katonda oba gundi mwana wa Katonda abo bali ku byabwe ye Allah lam yatakhidh walada teyeeterawo omwana ku byonna byonna ebiriwo talina kye yalonda kyeyalondamu kukifuula mwana we walam yakun lahu sharikun fi lmuluki ate mu bufuzi bwe mu magulu omusanvu ne mu nsi tafunangawoko kiyambi nti afunye alonzo ono amuyambeko alonzo ono amubeere alonzo ono amumyuke nedda kati bwabanga tafunangawo muyambi tafunangawo amumyuka kati tewaliwo nsonga lwaki omuddu akola kyonna kyonna kyeyandikoze n'atakikolera Allah kakubeere kusinza olina kubeera ng'osinza Allah yekka walam yakun lahu waliyu min adhulli Allah tayinawo gwafuula mukwano gwe ate n'amuleka n'abeera munyoomoofu Allah tayina gwalangirira nti nno oyo kati mukwano gwange n'amuleka n'afuuka munyoomoofu n'afuuka wa wansi kati mbagamba nti abakkiriza Allahu waliyu lladhina amanu abakkiriza mukkirize nti twafuna omukwano eri Allah subhanahu wa ta'ala tetwefuula banyoomoofu tetwefuula bawansi bakadde baffe ab'ebitiibwa abampuliriza bwe tuba tuli ku lutimbe luno mu budde buno tubeera n'omusomo omusomo ogulina omutwe omunene ogugamba nti ataamulaatu okwetegereza n'okwekenneenya fi maani suwari lkiswari amakulu agasangibwa mu suula zino ennyimpimpi essuula zino ennyimpimpi Allah subhanahu wataala yaziteeka mu Qur'ani nga kyamagero eri omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Allah yalemesa nazo abawalabu bannannyini lulimi ne batasobola kwepampalika kuleeta wadde okuyiiya ebigambo ebinyuunyuutuvu ebigambo ebirungi ebigambo ebizimbe ebyamakulu ebiyinza okwenkana ebiyinza okwenkana oba okufaanana ng'ebigambo bino ebiri mu Qur'ani y'ensonga lwaki Allah subhanahu wataala ebigambo bino eby'omu Qur'ani
yabitugamba tubyetegereze nnyo, tubyegendereze nnyo mu ngeri y'okubijjamu amakulu. Walau kana min indi ghairi llahi, senga kyali kizuuliddwa nti eno Qur'ani yava walala watali Allah, yava walala nti teyava wa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, twandisanzeemu okonagana okunji okw'amaanyi. Naye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yajijja yagiteeta ng'agireeta agitegese mu ntegeka eyeetagisa okwetegereza n'okwekenneenya okukiggyamu amakulu gaayo. Y'ensonga lwaki bakadde baffe Abasalaamu TV baatuwaayo obudde ku nsonga eno tubeere nga tugyetegereza. Omusomo gwaffe gwe tutambula nagwo gugamba nti Surati Humaza olwaleero essuula yaffe gye tulimu era essuula yaffe egenda mu maaso bagiyita Surati Humaza. Surati Humaza eno essuula yeddiridde Suratul Fil. Suratul Filu twagimaliriza okugivuunula yo gye twasookerako, ate ne tuddako Quraishi. Ate we tuvudde ku Quraishi tuzzeeyo ku ntambula yaffe nga bwe tutambula tugenze ku Surati Humaza. Surati Humaza ye suula etandika bw'eti. Omanyi oluusi omuntu oyinza okwogera erinnya ly'essuula n'atagitegeera, naye ate essuula eyo bw'ogimutandikirako ate agamba bugambi nti eyo ngimanyi bulungi nnyo. Tuyinza okwogera Surati Humaza nga waliwo abamu abagisika bagati oba yesuula kyeyo oba yeetandika etya, naye Surati Humaza ye suula etandika egamba nti wailun likulli humazatin lumaza, wailun likulli humazatin lumaza. Eyo ye suula etandika gye bayita Humaza, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa maalan wa addada yahsabu anna maalahu akhlada. Paka ku nkomerero waayo eyo ye suula gye bayita Humaza. Essuula eno Humaza eyina ebyokuyiga byayo ebikulu, kiyite maalumaatu muhimma, ebyokuyiga ebikulu ennyo haulaha, ebigyetoololeddeko. Bulijjo essuula tugamba bwe tuba twagala okugimanya obulungi amakulu gaayo, ate nga tetutaddeemu kwagala kwaffe, nga tetutaddeemu ndowooza zaffe, tusooke tuginoonyerezeeko ebyokuyiga ebyetoololerako nga tonnaba kuyingira kumanya amakulu gaayo. Bino ebyokuyiga ebyetoololerako bituyamba kinene nnyo okutambulira mu makulu mu bukati bwayo. Omanyi abantu bagenda ne badira okwagala kwabwe ne baagala bakuyimirizeewo ku kye baagala kyonna, ne basika aya nga ne bagijja gye bagijja ne bagisika eyogere ekyo kye baagala. Ekyo nno kiba kya bulabe. Gw'okuddira nga wasoosedde okwagala ate n'oddira n'osika aya ogyogeza ekyo ky'oyagala, ekyo kiba kya bulabe era okwo kubeera iftira'un ala llahi, kubeera kugunja ku Allah subhanahu wataala kumwogeza ekyo kyatayogera. Kaakati okubeera nti tutambulira mu bukati, tusooke tunoonyereze maalumaatu muhimma, ebyokuyiga ebikulu ennyo haulaha, ebyetoloolera ku suula eno. Ng'ekyokuyiga ekisooka njagala tumanye
makanu nuzuliha esura jetuagala okusoma oba jetuagala okuyiga okumanya makulu gayo aina nazalati yowe yakka yakirawa esura eno obotu nuli debigambo bya Ibn Mardawaihi biatu jida ku Ibn Abbas songa ne Ibn Zubairi na ya afurumi ya bigambo vyevi mubu evitio nga Ibn Abbas agamba surati humaza makia surati humaza ya kiramaka even akulu laka kati nkugamba nti esura jetuliko surati humaza ya kiramaka chiche tutegeza no kugamba nti ene sura ya kiramaka tuba twagala kutegeza nti sura eno yagenda okuka ku nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yamukako nga nabi akyali makka tanaba kusenguka kuva makka kugenda madina esura zonna ezaka mu kiseera ekyo nga nabi tanaba kusenguka kuva makka genda madina tuziramulako nga bwe ziri eze makka bigabbi navar nga tetufuddeeyo era nga tetutunuulidde abaffe nabbi mu makka yalimu oba yali afulumyemu mu makka oba mu makka yalimu oba yali afulumyemu mu makka ffe kye tutegeeza nti nene sula ye makka tuba tutegeeza esula eno yakka nabbi tanaba kusenguka kuva makka kugenda madina kati nno wekitiibwa omulungi ampuliriza nkugamba nti esura jetuliko makia esura jetuliko ya kiramaka ate era bwona banga otunulidde engeri topiki oba ebigambo ebijirimu esura eno byebimu ku bigambo ebitera okusangibwa mu sura eza kiramaka anti ebimu ku bigambo ebitera okusangibwa mu sura eza kiramaka mulimu okutubuulira ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyateekerateekera abantu abamu nga bikambwe bibonerezo esura zonna eziyogera ebibonerezo obukambwe ku bantu abamu n'okuba nga ba muliro n'ebirala esura ezo zitera kubeera nga zemakka Ithan, kati nkugamba nti surati humaza bwe tuba tujirondoola tugamba nti ne sura ye makka Ibn Abbas radhiyallahu anhu bwe yali ayawula oba asenjeka esura eza kire makka neza kire madina yaleeta esura eza kire makka yazireeta nga ziri 83 Surati humaza eri mwezo ekinana mwesatu eza kiramaka songa ate esura eza kiramadina Ibn Abbas yazireeta nga ziri 13 bwogate ekinana mwesatu n'amakumi asatu zibeera 13 esura emu Ibn Abbas gyataateeka makka era gyataateeka madina nga ye suratul fatiha bulijjo nje kugamba tiye sura ya kitiibwa nnyo ya maanyi nnyo yakka emirundi ebiri yakkirako emakka neddamu nekkirako emadiina ab'ebitiibwa pointi eyokubiri minal maalumaati muhimma mu by'okuyiga ebikulu ennyo byenjagala tusooke tumanye nga tetunaba kuyingira mu makulu ga surati humaza kuba nkugambye nti tuyingidde okumanya okunoonyereza ku sura eyitibwa surati humaza okugimanya amakulu gaayo wailu likulli humazati lumaza naye nga tetunaba kuyingira amakulu gaayo tusoose kunoonyereza ebyokuyiga ebigyetoololerako kubanga naye eyina ebyokuyiga ebigyetoololerako bikulu nnyo ddala ate ene sura egwira ddala mu mbeera yaffe embeera y'abantu
yagenze neguira dala mu mbeera yaffe kubanga topiki yayo jereese yeyo etambulirwako abantu kumpi bonna batambulira ku topiki eno jereese kati tulina okubeera nga tugiteekako nyamaaso tugiteekeko nyama tu tugiwulirize ate tugiwulirize nga tuli beteefuteefu bweba eina kyeragira tukole bweba eina kyegaana tuleke tugambye nti adadu ayatiha omuwendo gwayo omuwendo gwa aya zaayo esoo gye twagala okumanya eina aya mmeka esuula eno ya mukisa nnyo esuula eno terabikalabika si emala gasangika kubanga omuwendo gwa aya zaayo yeyokka egulina yokka tewaliiwo aya suula ndala eyina muwendo gwa aya zeyina anti eno esuula eyina aya mwenda laha tisu ayati eno esuula eyina aya mwenda eyina aya mwenda bw'oba weetegereza mu Qur'ani yonna tetuyinaamu suula eyina aya mwenda okujjako eno yokka surati humaza kaakati eno bagiyita nantalabikalabika kubanga yo yeyokka eyina aya omwenda owatali suula ndala yonna ezirina esuula eno eyina aya mwenda maada albasmala nga bisimillahi rrahmani rrahimu tetugibaliddeeko bisimillahi rrahmani rrahimu eyo esangibwa waggulu wa buli suula eyo bulijjo tugigamba bulijjo twogera nga tugamba eyo aya ya mu Qur'ani eyeetongodde teyina suula mwegwa teyina suula mwogiteeka nti eyo ya eyo bisimillahi rrahmani rrahimu aya kusuula gundi oba gundi nedda wa innama hiya ayatu min alqur'ani mustaqilla yo aya ya mu Qur'ani yeetongodde nazalat lilfasli baina suwari ekyagisisa era ekyagiteesa mu Qur'ani kubuli waggulu wa suula kutwawulira yawulira wakati wa suula omulimu gwayo mukulu kutwawulira yawulira wakati wa suula tetwali tegedde nti suula gundi eweddeko tukuyingidde suula ndala sengoli layini olwo terubaawo tulaba bwe kyakaluba eri abamanyi baffe abamu okwawula suulatul anfaali ku tauba lwaki kyabakaluubirira kubanga wakati wa suulatul anfaali ne tauba tebaawandikawo lulayini olwo naye tetwawandikawo lwa nsonga naye kyakaluubirira abantu abamu okwawula suulatul anfaali ku tauba nibatuuka n'okugamba nti ezo eri essuula emu era abagamba nti eri ebeera essuula emu bagamba nti nno mu Qur'ani mulimu essuula 10:13 naye ng'ekituufu kiri nti nno mu Qur'ani mulimu essuula 10:14 ab'ebitiibwa omugaso gwa basimala ogwa ku buli suula omugaso gwa bisimillahi rrahmani rrahimu okubanga esangibwa ku buli suula giri emigaso ebiri omusigaso ogusooka ngaogedde lilfasuli baina suwar kutwawulira yawulira wakati wa suula omugaso ogwokubiri walina tabaraka biha tusobole okubeera nti bwe tuba tugenda okutandika okusoma essuula yonna tutandikire ku bisimillahi rrahmani rrahimu allah subhanahu wataala atuwa omukisa ateeka omukisa mu kusoma kwaffe mujjukire nabagamba nti olayini olwo kasitarwakka bisimillahi rrahmani rrahimu kasitarwakka bweruti allah yagamba nti wa izzati wa jalali ndayira ekitiibwa kyange an la tusamma ala shayin olwo layini teruyina werugenda kwogerebwa ku nsonga yonna illa burika fiihi okujjako ng'ensonga eyo allah agiteekamu omukisa yensonga lwaki basimala bannange tukubirizibwa okugitandikirako bwe tuba tugenda okutandika okusoma allah atookemu omukisa kati
Bismillahir Rahmanir Rahim tebali bwanga aya kusule eno Yesu ola yo yenyini eina aya mwenda esule ina azina ayo mwenda mu Qur'an yonna tetuina ayo ndala tuinene muyoka eina ayo mwenda katindo figa eyo mwenda figa 9 yafuna omukisa munene nnyo mu kitabo kya Allah okubanga yagabana yoko esura niye waluwo omuwendo ogunyuma omulungi ngoyinzo kulya noroza ntino ogondoze ezili omu esura ezili mu Qur'an ezina ayo muwendo ogo ndoza nyingi nnyo songa tetwafu nayo waddinemu nga figa 10 enamba 10 namba 10 omuwendo ogwe 10 ogulabanga muwendo mulungi nnyo gunyuma okwogera gunyuma okugabiza gunyuma okutoozaako naye tetwafuna yo sura yonna eina aya 10 so twafuna ya aya 10 n'emu eza aya 10 n'emu nyingi twafuniza twafunye ya aya omwenda n'ezo munana nazo twafuna nyingi Ithan katimba gamba nti surati Humaza eina aya mwenda. Point yoku satu. Minal maalumati muhimma. Mubyoku yige vikuru wenyo. Bitusani dokuro ndora kusura. Jetu gendo kusoma. Eno surati Humaza. Atenga zino point tuziro ndora kubulisura. Sengoba uitegeleza. Tugenda tuziro ndora kubulisura. Ruachi tuziro ndora. Zitu wa ekubo. Zitu elulile kubo. Wetugenda okuyita wetunaba tuvunule sura je tugenda okuvunula kati tuba tugenda kuvunula sura eno twagala tunabe point yoku satu taratibu sura hasiba nozuli eninanisa ye sura okusinziza kuninanisa eyokoka eninanisa ye sura sura ki swate Humaza eninanisa yayo okusinziza kuninanisa eyokoka bwentuka wano ntero kubajukiza nti njagala mukimanye nti taratibu suwari na waani eninanisa ze sura tuine ninanisa za bika bibiri ensenje kaze sura nti sura gundi yesoka eyo kubiri eyo kusatu eno yesemba yo tuine ensenje kaza bika bibiri walu taratibu nuzuli ensenje kaze sura eninanisa zazo nga bwe zagenda ziddiringana mu kukka kwazo eyo nsenje kandala ne wabeerawo ne taratibu tilawa nga eninanisa yesura nga bwe zigenda ziddiringana mu nsoma ya Qur'ani eyo naye ninanisa ebeera ndala Ithan kati taratibu sura eninanisa zesura mu nuzuli enesura gye tuliko eninanisa yayo mu ninanisa yokuka ene sura yakka luvanyuma lwa sura tu alkiyama la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binafsi lawama eye sura rwamaloku kaweti pa surati Humaza ye yaddako eyo ye ninanisa ye sura mu ninanisa eyokuka jukira teninanisa yokukeyo swati kiyama eri walala ne surati Humaza eri walala nnyo wakati wazo waliwe sura nyingi okuva ku kiyama kutuka ku Humaza waliwe sura nyingi atera suratul kiyama esangibwa iri eri mu juzi yabiri mu mwenda ateno surati Humaza ebagirese esangibwa mu juzi yabiri ya satu kati botambuza nti ate kijja kitya anti nkugambye ndi tuine ninanisa ze sura za bika bibiri taratibu nuzuli eninanisa ye sura ngabwe zagenda ziddiringana mukuka suratu al-alaq yesoka ikra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min alaq yesule emberi eberiye esoka nayo jagenda mu Qur'ani yo jona abana yo ujja kubikula ku papulo lusoka gasiye eliyo
kulupapulo lusu kangiri yosu watu lifatiha. Atuja kwebuza, ati batugamba yesoka, ati si yesoka kulupapulo. Chaja chitia. Aunjaga lobele ngo chimanya, tiaa, mutaratibu nuzuli, muninanse yokoka, suratu alaki yesoka. Atira muninanse yoko, yokoka, sule semba yo, ye idhaja anasurullahi walfatuhu, ye sule semba yo. Na yivu wana, wana bobi kudi, Kur'ani joina mungalozo, kulupapulo lusemba yo, ati suratu idhaja, sijo ugendo kusanga yo, ojja kusanga surati nnas kul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas ngaye sembye yo wanonno wenjagala omanyire e twina enina ntaze sura za bika bibiri tartibu nuzuli ni tartibu tilawa kati sura ya feno jituliko surati humaza botuba twagala okujimanya mu tartibu tilawa muninani seyo kusoma surati humaza ojja kujisanga nga yajja mulusoma morwasemba yo olumanyidwa nga al-ardhatul akhira olusoma morwasemba yo jibulirulu yakola nga asomera mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukisibo nabbi kiyasiba ekyasemba yo jibuliru yaleta surati humaza eno nga ya 10 munya mungeri eyo tujja kubera nga tutandikirawo okunnyonnyola wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairul jazai tusabirigane Allah subhanahu wa ta'ala hatuongereyo solo kubera nga tuwanvuya ensonga yaffe ogenda mmaso subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh people, praise only Allah. Glorify Allah. Mm-hmm. Mm-hmm.